Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Waliwo munnaffe ono eyambuuzizza ku vvu, waŋŋambye nti kituufu evvu lyambulula n'oŋŋamba nti baakugambye nti onaabe evvu ogattemu n'omunnyo nti ogenda kubeera nga weeyambuludde n'oyagala okumanya nti kituufu nti w'onaaba evvu obeera weeyambuludde. Kakati ekisookera ddala kye njagala okukubuulira ggwe abuuzizza ekibuuzo kino nammwe abali ku channel yaffe eno Kyayi Ekyamazima eddagala eryambulula liba litegeerekeka, tebibeera bya kuyiiya buyiiya nti funa evvu n'omunnyo nti onaabe nti obeera weeyambuludde. Nedda. Kye njagala okukubuulira oba kye njagala obbabuulira mubeere siriyaasi. Eddagala eryambulula liba litegeerekeka. Bw'oba omanyi nti oyagala kweyambulula noonya eddagala, noonya eddagala ery'ebikoola oba ery'emiti olikole bulungi nnyo obeere ng'onaaba eddagala eryo ojja kweggyako ebyo by'oyagala okweggyako ojja kweyambulula. Ekirala omuntu oyo abeera akulagiridde nti evvu lyambulula ekisooka akubuulire bw'oba onaaba olaamiriza otya oba oyogera otya okusobola okwegobako ebyo ebikumazeeko emirembe. Kuba ekyamazima eddagala lyonna eryambulula oteekeddwa okubeera ng'oyogera kye bayita okulaamiriza. Okugeza osobola okugamba nti luno lukandwa lunkanduleko olutwe, lunkanduleko omudibo. Mukitegeera? N'ogamba nti gano mazzi ga mukoka gankokooleko. N'ogamba nti kano kambula kannyambululeko. Akubuulire obeera olina kwogera otya ng'onaaba evvu eryo. Evvu linafu nnyo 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 ku ddagala eryo ly'olina okunaaba eryambulula. Ekyamazima bwe tuba tutunuulira eddagala eriyamba ku nsonga eyo ey'okwambulula, evvu teririimu. Osobola okukozesa evvu lino okubeera ng'oliyiwa owabadde empitambi ezo oba owabadde obubi obwo bwe batadde ku mulyango gwo naye evvu ddyo nga ddyo terisobola kwemalirira era tosobola ddikozesa n'ogamba nti kati mmaze nedda. Sooka ofune eddagala lino ery'ebikola. Obeera olina okunoonya tugeze ng'olukandwa, n'onoonya oluwoko n'obeera ng'oggyawo ebintu ebyo era n'obitwala n'obisuula ku luwoko oba ku luwaanyi. Bw'omala okubiggyawo bulungi nnyo, osobola okuleeta evvu eryo n'olimansa awo owabadde obubi obwo oba owabadde ebyo eby'enjawulo bye bakuteeredde mu nnyumba oba ku mulyango naye ng'osoose n'ossaawo liri eddagala lye libeera ery'amakulu. Lino evvu liwerekerako bwerekezi era terijja kukuyamba ggwe nga bw'osuubira nti lijja kuggyawo ebyo bireme kukukwata. Nedda, oluwoko, olukandwa bye biyamba ku nsonga eyo. N'olwekyo ggwe ambuuzizza ekibuuzo ekyo nti evvu lyambulula? Nedda, teryambulula era teririna kye ligenda kukuyamba ku nsonga eyo. By'olina ojja bisigaza n'owoonaalinaaba emirundi kikumi. Terigenda kukuyamba, ekyo nkubuulira. Kuba mu ddagala lye ndaba eryambulula eriyamba, omuntu yateekeddwa okunaabako okwegobako ebimumazeeko emirembe, evvu teririimu. Lwakuba obuzibu kale bwe tulina, tulina omukutu ogwo oguliwo gwe bayita ogwa TikTok. Bantu bangi buli omu ateekayo ky'ayagadde. Kati ggwe kirina kuva eri ggwe awuliriza oba alaba ebintu ebyo n'ogamba nti nedda kino sijja kikozesa, kino kankyegendereze, kino kankikozese. Mukitegeera? Kuba kati buli muntu abeera ayogera kikye ku ekyo ky'abeera atunuulidde. Ekyamazima evvu teryambulula, nedda. Evvu livunza buvunza. Ky'oba olaba nti baliteeka ewantu we bamaze okuggya ebintu ebyo, we bamaze n'okuteekawo eddagala ne basembyayo evvu. N'olwekyo terijja kukuyamba kuggyako bisiraani, kuggyako bintu bya njawulo, nedda. N'omunnyo gwennyini gusinga evvu. Okunaaba evvu, naaba omunnyo omwereere kuba omunnyo gusinga evvu. Evvu liyamba ku bintu birala naye si ku ebyo bya kunaaba nti weeyambululeko ebisiraani oba weeyambululeko ebyo ebikumazeeko emirembe, nedda. N'olwekyo naaba ekintu ekitegeerekeka ekimanyikiddwa ku nsonga eyo ey'okweyambulula. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mbeere bulungi, mweraba.